ali magala mali kuta mu Miki atayina discipline tasobola kubeera mu community. MC Katsi yakola musango ki? MC Katsi okugamba omwana yeetaaga basale bujimu yakola musango ki? Fene ebintu tubigoberera. Banange ffe twakulaga tetusomye kubono tubona bukulu bwa butasoba lwa butafuna okutusomesa. Abana bandi balyawo basomye. Nejjaji tasobola kuwa muntu kibonerezo kitamujjamu naye okwata otya n'owo owuli tenga amaliza okuyimba kati mugambe si kya denja bye biki ate si kya denja asanzewo abayimbi abanene ba Bobi Wine bani Bobi Wine yakuteka Egaali Firebase negera neja MC ku stage bamukutte mu bulago musajja wattu munafu bamusindise balinga abantu 15 bali ku muntu omu bamutawe batyo abantu bebweru tebabi wene malo okutta omuntu Abannayuganda bajja kitegeera nti alien skin talina mpisa Moze radio bwatyo bwe yafa bwatyo radio ne mugamba biki okitegeera radio yafudde Palaso yamuddiza kumpi ne mugamba Palaso ye yakuba akubye bouncer mugoddo oluba banamawulira abaddamu nga bwayagadde Junior togenda kwogera music wa sympathy ayina ekintu kya mu kifo ky'okkuba endongo abantu bagitegeere wabula ayina ekintu ye kya creatinga kukola buntuntu obwo bubadibadi nga atambuza music bwatyo kubeera mu mawulire buli ssaawa nga akola akavuyovuyo bwatyo bwatambuza obulamu bwe bwa surviving okitegeera gwamuse kyekyo kusajja gwa LDU omwana Kadama awoganira ku TikTok naye alien skin etayina mu community tetwetaaga abantu bwe batyo ze mwana buli kyakola ndabanga nnyo mbadde ne Mick Wine emyaka 12 naye Mick Wine mwali mulabe ko nti alwanye kyoba kuyo omuntu ku stage nedda Welinda kolindeko babuvubuka bonna ebanabuyona babusibe bayaka jjo mwezi buno bukochi element semanyanga bukochi element no kasanga no katunulira netuni wadaino wa Abannayuganda wo twavaawo dde mu bakamiliyoni nga beefumita ebiso ebyo twabigobadda twabivaako dda tuwuliriza music ne tutegeera omuntu nti ayimbye ne tukuwagira ne tukwagala period. Ate mwana bana abayimbi abaze ku mulembe gwa TikTok bano mwana kati mugambayo kimugwanidde musikati sitakyaddamu kwasama nnyo mwagaliza abantu lwaki ba street kid temubajjayo ku street kwe bali lwaki mulaba gwe bayambye gwe baagala mutegeera muine emitwe wesebo bayogera oyakaki before nayogera kintu kyonna otegere kikyoyogera fere tunnafa ku lutalo lwonna wabula tuli kugambale mu kintu empisa wekyogamba omuntu bwakuyinza yekola gye eyo temujja abaddaali okukwatibwamu mwensi gye muzimba mwagala yakubeera violence bwentyo mwe mwagala kubeera bwemuto yensi gye mwagala okubeeramu baganiriza male kutta muntu mwe mwagala bamale kutta muntu abo abaana MC Katsi mulwadde ffenna tukimanyi obulamu bwe butono nnyo akaana kamukutte mu bulago kati MC Katsi bw'agwa wali n'asambagala n'afa nga bagamba aliyeni aseewa weda amanyono n'omukazi agenda okwogera ategeera vaako talina magezi mugjeeko bujja abo bakadama bali mu binyumba bakadama tebali ku ground oyo kadama akwata sente nazisindikira rama avuma abantu abudu sokola abeyo basudize eri mu nsi za bweru eno mu Uganda nga batukolako ebikolobero bane ku ground ubere eri mu nsi za bweru ne bwasama tusibye kina mpisa
ekiseera tekirina mpisa kivuluga buli omu ayina arrogance ayina ki bale ensi gye twagala okuzimba oba gye tulimu si bwe abadde n'akazindaalo okwo obuzindaalo buba bungi emusikati abadde n'akazindaalo kamu eyo mugenzi wala abo bakyali balina ne bagamba bamuwa obuyambi bakyalema elongose basulanga mbize ekiyumba kiringa kifulukwa Miki promoter labayo mama mpulira yavaayo omwami oyo n'agamba buli kimu akyesobolera talina buyambi bw'ayagala buli kimu asobola okyekwatirako n'ennyumba gyasulamu eringa ya mbizi ogenze wala saawa zino ekivvulu kyakola okusondera mama champion gudo bamuzimbire ennyumba kyati mbadde manyi ate nga buli kimu yagamba akyesobolera amuzimbire nga tebasonze abantu babasiru busi oyo kyali abuze embeera naye kyali ali bubi omulaba n'ebimotoka ali bubi nnyo ennyumba akyagipanga bano baliko bazimba obuzibu bakadanga be basinga okuwaga wano ku tikitoko naye tebalina kye bakola ekizibu bagenda balina ebizibu bingi naye balemereddwa basiba ku masimu basiba ku intaneti alien kyeki adama bwatuuka mu kiyumba ky'omuwarabu abeera aido ye abeera awo n'abuwa amagezi n'abeera awo ye buli bwawulira ti alien